Uganda, Yogere. Naye engalo tekuchali za kutukako. Dene guli omukono omulala nagwe tekuli. Amanyo bakuba bigalo abantu baje seno kale ekine kibuno. Namanyo bichali beba kakulimi. Kwango msaja ali agala kunja mu lulimi. Munne na mugamba soko mutulugunye bino nakola ki? Ngo bawulira. Ngamba ulira bogera. Ngano kubala bambalaba. Kubanga bali batrusi zeri jibatulugunyiza. Kati agala kunja mu lulimi. Oli munene amugamba olimi basalamu nsate batusikana chi na magalo kati kya nyamba mukama okunyamba laba mukubira esimu mukama yanyambira laba mukubira esimu yagenda okoma okirakanga naziriseda naye bino byoyogerako segawo bikakasa waliyo bitegeera bulungi byebogera bantu wala ndi mulambo lungi nga sina kyenda kosebwa otuba kukubiye kuyo we nawe nakato kya tegeera ubongo butanzo vako nechi necho kusalamu olimi okijukira bulungi buli kimu kijukira kyebankole eri Jemu kama wa amani kwa singa simu kama. Bamu kubile simu wao. Bamu kubile simu ya gendo jiku hata. Okoma u. Chila bikanga naziri sida. Unasembo chuzi u. Padaki. Lubantu lugunya. Bane mu kama achisa. Luna kuateli unazirika. Kumbe siziri senge jibari wanku wegawe mundu mutwe. Obongo bwali bweba se. Atobongo ebwebaka omutima tekukola ki tegukuba kati omuntu abamanyi koze ki mfudde mukama kye yanyamba kyokka kolo lunaku ne banyaba ne banshule muki emulago namala wiki namba mochale wiki namba oli ajja emirambo yakola ki yeyanda banga nenyenya nansi jayo natekano banjanja bira ne mukama wa amanyi era baguda mamange fridge Bamugwira fridge kumanga yalenzi janja banga sidia. Nga tunda butunda. Ne bamugwira ne gundi eno. Anga tatunda. Jasi kunywa. Ngibintu bino kunyogoga. Ne pake no kap pake walo kap pake za beyo ba pako ba si pako ne blender. Si pako blender. Ezikuba butuna ne byo kunywa. Baji mugulira na ya beyi bagula zinze mitwalo 18. Ne yanza to yanze president wa Bobi Wine kumanga senga sigwe. Senga tene mama ange. Te yagala. Nekati akwagala nnyo. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kutugwa Uganda Byogere, inajyo sinzira okubate ngo tulaba, we banywe balide ddala kubirizo subscribinga, okusharinga, okomentinga sakuno okubunyisa mukutugwa Uganda Byogere. Tugamba ntulina mu buli mbeera. Yokola analysis kugatirako kuvumbulira ensonga sakuno kuwa emboozi sali za bulijjo. Nzeka kalamu de answer. Na batu laba, sakona batu gobele ya tutambla umuni banapa ba NHK, abo products, banu bakola ensonga, ezo kubatenga baku yamba, ata wanyiziba UTI, menchua, mumbera buwetio, yogeza kubatenga baku zigula, mungeri ya mobenda, nukuongira mungeri ya mobenda la. Basa angi wabuloba kuluwe mtiana, usulo kubatenga, okoze saba napa ba NHK, abo products, nga ugeza kubatenga, labi namba ziri kuwansiwa screen yao, usulo kubatenga, uzikoze sa, nusulo kubatenga, ofunamu chosulu kwa tengo, ofunamu nukoze sembe rangu ino kwa tenge itamula. Nzeka kalamu de answer, inzo kuongida kecha answer wa mulembe guno. Na watu kwa taku nsonga, mungiri ya mwende, tugobele de nsonga. Mwami gwen tudena ye wano, inzo kubanga tumujuki la bulonji. Bati emyezi jise wu kwejiwela awelako, campaign yao nga ziku tewansine wa guru, embeera yona yonanga wanone wali kuwamba kufusu kuwamba, wano yali omu kuba victim, abaita mumbereyo. Okuzayo kakatone mabega gwentu dena ye wano yomu kwabo abakwatibwa era agambi okubatenga batulugunyizibwa nga sikugambibwa bugambibwa wabulanga naye obango mutunulide aina lama jatasola kubatenga yerabira mu bulamu obwe ekyamutuukako tugenze okujja mu kamero naku olwalero it's like a coincidence nga president Yoweri Kaguta Museveni yafudde nayogere eri ensi nga ategeeza nti ekigambo kutulugunya gwe bakutte oba okuwisa omuntu mu kaduukulu okumala ebbanga eriwera oba okutulugunya omusibe kive mu ggwanga lya Uganda. Kino kikyayogeza abaana bya bufuzi obwama saako n'abo abaakwatibwa ebiseera ebyo nga beebuuza lwaki baakituukako. Naye oba oli awo ebibuuzo bye bingi ansa ntono ddala kwanirizaako nyesebwa.
Amanya bampita Segarunadi. Osolo kwangeza kudobozo kusuka. Amanya bampita Segarunadi. Uli otya Segawa. Ndi bulungi. Abantu abakulaba bandi etazo kumanya tuzza yoko katono emabega kubyojukira kubanga mbadde njogerako na waneka ngambye nti ebimuto bijukira bulungi. Na ye wakwatibwa otya era omuntu akulaba olabi ku screen akujukira nga ni gwe era gwe bakola ki. Nali ntambula ndi awo kwa bishi nali nkolera mu industry kubanga nkola kubya furniture nali mvagula misumali kumacha olina kuleba nkwatamu olina kuleba nkwatamu nali kusirujukira nga olina kuleba nkwatamu bakukwata mu ngeri ki era wali okoze ki kyasi bankwata bukwasi nina kantu kenna play kenna zikenna zanya kale nti mulonde kyagulanye sentamu kuba president bino byonna betulimu kawani nali ndi mu skate kubandi skate amvuga skate yagwe yali mu katambi nga oyesize rangi ya enyale ya yero nga bogamba abantu ntituze kola bukozi nsimbi na ye bino bena bitu ni mukawani mulonde chagulanye senda mkuba president ojaguja bagambe yo ati mwana chokulo na muchimali tukala bobu wine chagulanye senda bino byo nabyo tuli mukawani batano bagambe chagulanye senda mu kale baba Bietu gendo kuongera mkasira kano. 100% sure. Okaka santi bibi yaku kwasa. Ena binizo baba bibi yaku kwasa. Kuwanga bali banku hata. Bandaga kusimu. Akatambia yaku. Niba ngambo muitu utia. Era plani ya mwe B. Eri yeti oba E. Nimba gamba sina chemanze muita. Just nga muyimbi. Mutuala nga muyimbi. Chichibali bambuza. Bakutwata mu pickup. Bakutwalira mu motoka. Maka tu bakutwalira mu primo. Bakutwalira mu drone. Bakutwala batia. Bantu alira mudoni yali njeru. Sawa mmeka. Sawa yali yemu iyo kumacha. Yali sawa yemu iyo kumacha. Baku yola abantu wa wonga bali yawa. Abantu baite banatani katambu la bulu njinga batono ba msore sore. Nemu bangwe bako zesa. Nabantu baate gira nyo. Nti bako zechi bankuti. Kati baku yola baku teka mudoni baku vuga. Bambuga ni bantu wala banteka uti masiki ni bantu wala jibaturu gunyiza. Baku teka kumbasiki. Ni bantu wala jibaturu gunyiza. Ewa. Sinza kuli mati manyo kubanga bali bambiseke chikokolo wano obango jukira bulungi bali nga bantu bameka abali mu bali basatu avugo omuna ababili baku kwata bantu basatu bali basatu bojukira benjukira baku vugire sawa nga meka obango tudde mu ndo omujukira bulungi abala sija kulimba banjo banga we manzi jukira mo bulungi enzo kuba tiawira sawa banjo kuba bavugira Ida chikanga atano muhimu. Kitegeza nti okuva ku avisi okutuuka gye bakutuusa wenyini baga nti bano bakutadde oba otebereza bitundu bya kisasi kyengera around there mu bitundu tundu awo ogamba nti dakika atano muhimu zisolo kwate nga zip making omuntu okubeera nga stopping it down tojukira wali watu sijukira wana watu nga mu bitundu wali ukiriza nti wali wasigala mu kibuga Kampala Nizo kubela na sigamu chibuga Kampala. Oweda chika. Oweda chikeza lunga bantwala. Muli mwe nzikiza te muli nzikiza. Ngotukubile chifana ncha drone. Momotoka. Munda. Momotoka. Yali njedu nenge ndabira muza blaka. Watusobala laba alimuntu alimunda nenge alimunda akulaba aliwabwele. Olwabo kukwa atokuteka munda momotoka. Chatu wala banga chetani kukubu ulida chukukwa sizi. Chatu wala echini njeda chikabili. Ila bajaya kafana nikusimi yawe. Ya katambi? Katambi kangi, ni baka andaga. Ni baka ngamba anosigwe, ni baka ngamba antijenzi. Wewe uwedeyo wa mangu wawo? Eee. Ngo tidi? Nga tidi, ni wayo kubanga uwele nalini tidi. Ni ngamba yenzi. Ni baka ngamba uja kugira, ni baka ntuwala. Ato uja kugira, chore doyo gede antijenzi. Nanti na baka ngamba, ni baka ngamba uja kugira. Ransonga, bali bambuza, kalia katambi kena yugira. Nga manyu babo binti mkulachi. Mumanyu. Mmanyinga muimbi kwanga fetuli basiketa batupangisa kumiki kumikolo oba kuvuga uwa batupangisa upangisa wabango tunulide mu bisira bya mwe byeddembe ebisira bili ebyedda bisiketa waliyo sasulanga sente meka buli baba tanga okugenda okola kisinzira omulimu gwali kiwabanga aliwo omulimu gwe mitwale 3 ebili ekitundu nebili omuntu omu buli muntu ovuga lunakulamba kirunakulamba tuvuga sawa sinzira tomuntu osobola okubanga omuyise kusawe mwe okumacha nga saa musamba abagenzi Nabiranga amitwalo be 3 bibili kitundu twatuvuganga sawa kati olwo lunaku lwe baba wasendeza NRM ani abaletira dilu tuina abazitukwatira naye fe batuita buki
buyisi mulina mukama wammu fe tulina abantu bazitukwatira batukubira bukubizimpe nga basiketa ngera siketa munafe yatukubide nalaga mmoja waliwo diru naga diru ya sente wezi tine tujani tukola chi netukola So olona kutoma isente za wakola Ezo senta ona kurundi jukira. Wakola senta. Ba tukolera drive jetu avuga yali amitwala ebiri kitundu. Ngamuva wa mudawa. Twa tuveri president Museveni yali avokwe wandisha. Uba president. Jetu atuva kolorunako. Kati ngamuwerekera convoy. Twa tuvuganga fe basketa ngatude bulumadde wabwe. Nenga mwesize ranje kulaga nto. Ngatwesize ranje kubanga waliwo kulaga nti kiraga nti president avakola ki? Avakwe wandisha kitwa tuvako. Nga tudda waka. So ani yako kakukola akatambi yako ngumazo kulya sente za abasajja. Sente zikuli mu nsawo. Akatambi yako sijja kuogera kubanga munnange. Mikwano gyange nnyo waliwo omugwe nali nkolagana naye sijja kuogera ye sijja mwogera. Yakugamba nti koleyo. Ye yangamba sijja mwogera ye. Kubanga era kuvadda nagano mwogera kati sinja mwogera bono budde. Nenga ye wali wabanda ba abakitegeera. But it was out of love. Wakukola katani. Tanti ya. Mwaka just mwende ya chivubuka. Zeneda sisi fujula chivubuka. Zoride nganze. Nangi narinja gala Bobby President. Nga mwagala. Ngomu yimbi. Nga mwagala kumutima. Katoli waja na chinsomeramu. Chari changu chikola. Kubanga naringa ancha gala. Kati ngo manyechi na avamu. Ngatezi manyechi na avamu. Narisi manyechi na avamu. Wovayo buoti. Akatambi odamu no kalaba kuko wakoze. Kamala wiki namba nga katamba. Nona kule twave iyo nga tuvuga sketo tukude wakaje na linsula. Kali katambude da kumikutu nga buli omwaka ina. Era kamala wiki namba nga katambola. Na. Gwe ovayo boti ani asoko kugamba konti wakoze akatambi. Wate bakutegerera nawo. Abantu bachali bangi bangamba tukula binendoza bikoze chi. Biwedde. No wera gamuka. Yo umanyira byakwera nga mayi bintu bya masoga. Nga bino sibisubira. Ngafuse sita ne banange. Mukama amanyo kubanga nchali mulamu. True. Okay, bakukutte bakututti je bakutwala je tajukira nenga okiriza nti twali tusigadde mu kibuga Kampala. Ebikonde bivuga engumi zivuga mu lubuto biki ebyali bikutukako munda mu moto kuomu. Mmoto kabadi banyamba zaka kokolo. Nga bagenda bakola kibantu lugunya nenga kitono nnyo okusinga kibantu lugunya eri wanomoto kajja singengeri gina nerwanako kubanga nali sibamanya te bantu wala nga nerwanako chovola bantu ba kale banku banye bigala bya mundu muntu kubanga mwalimu mundu mmoto kayabwe mu mutu era mune nkovu zakola ki mwezi ji na just simviri zikuzi chovola zidaba chovola bantu we nali omulwadde nali wa demponye nali gudde bugwidde alukubana lwawo tegeera nalwawo kubana va mudwaliro nga mponye nini nalwawo tegeera now otugamba wiki emwe ejo wamala munda eyo ne bakuta oba wamala ebbanga erisuka wawo mwiki wamala wiki namba mu buwambe oba ba mukama wa amani era mukama nze mwe bazabuli lunaku kubanga singa si mukama nze gye batutwala kuba n'abantu lugunye kitufu nabala bamba manyi era boy mbamba labye mbakola ki mbamanyi na kuba jukira muziki zeje bagaje babateka wano moto kali next dedi twali nyonyu zikiza ya manyi bajanga kututugunya naye wasambe banneri mukama yanta sabotasa waliyo bananga tebote bamazeru nakulumu bali bamazeru nga wiki neze chinyamba tuna kuli bantu alate lwe bantu lugunya bane mukama achisha lwe nakwateru nazilika kumbe sisiri sengeje bali bankwe gale mundu mutwe obwongo bwali bwebase ato obwongo ebwebaka omutima tekukola ki tegukuba kato mtu aba manyi koze ki mfudde mukama ki yanyamba choka kolo lunaku ni banyaba ni banshule muki emulago namala wiki namba mochale wiki namba oli ajja emirambo yakola ki yanda banga nenyenya nanzi jayo nate kano banjanja bina ne mukama wa amanyi kuba senga si mukama senga nafa Inecho kubi. Naye mundomo mmochale watuke sera no kumawo. Oba wenye nyaboti nga bakubise ngolaba nzikiza yoka ntumanchi. Mmochale? Mundomo. Sina buchanga banboneleza kunumiza. Sina chinarize mkula badobu janjabibu wangi. Banzi janjabi. Nesira banga komu duwa lido. Sina chinadamu kulaba okuvawina komu zirika.
sina chenadamu kulaba paka wenaona nenzira munita nikotegera ne sirabanga ko dwaliro ntibanzi janjabye sirabanga ko kali ngantula kubaba ngamba ngali ngantula nganjogera kuba nali shogera nali mwe bimamu kamanga jashi ngegenya bugege gana manyu gali gagiranga ba kali obanko gambe ntya mukama abuyinza sinza kuri yegogo basonseka mwe misumali munga ntibashenje ka misumali jashi bazini ngalo bali bakanzi banzi jamu njala msiwezi tuwezali banzi jamu njala kati njala mkuzinzi jamu ichanyamba anti mugwanika nga banzi jamu njala nalinge ndalo la kansa ne bagamba nganze sipi bagamba mzadde wange ne bamugamba tumukendeze kengalo alime kulwala ki alime kulwala kansa ne singazo na mpamvu ezi tinenga njala tizitalimu so ne ba kugamba bugambi ne bakuyamba bakusale kuzininyo gundi ate bino ndaba mu kongo gundi gundi we bitumungalo ndio mukono omulalo wala bagono mukono guno tegwefunya balumenya bumenya tegwefunya guli nako na buntu ebali bali ngula bagulinga just kai tegwefunya tegwefunya gugubira we buti bagumenya bumenya balumenya bumenya ngaba nakwata magone balumenya kati nga wefunya wenti ne gumba de dikola ki didirabika awo engolimu eri nga bachambonereje eri era abasawo bebanyamba ne bantekamu akuma nga kave eno pake eno okusigala nga licha shobola kula choyimirira awo ngo yogera ibyama byono bijje biwalina sina nnyo byama byena ina jashi bali bambuza plani ya mwebiri to ba plani e atobe okola nabani ne bagaba ne sina chimanyi sina chimanyi nga no musajja go bakulanga nzana okwa tumsinka nangana ko nga manyi nga muyimbi nga president simsinka nangana ko wadde okogera mu ko na isi chikolanga nenga jashi mwagala bagazi kuchi kumutima banangi abatula basakola batugoberera it's like a real movie now engalo tekuli eze msaji ya zali wanga wadala na ye engalo tekuchali za kutukako then neguli omukono omulala na gote kuli amanyo bakuba bigalo abangwa ja seno kale ekine kibuno na amanyo bichali beba kakulimi kwango msaji ali agala kunja mu lulimi munne na mugamba soko mutulugu nye bino nakola ki ngo baulira ngamba ulira bogera ngano kubala bambalaba kubanga bali batrusi zeri je batulugunyiza kati aga kunja mu lulimi olimu ne namugamba olimi basara mu chatte batusikana ki na magalo kati cha nyamba mukama kunyamba laba mukubira simu mukama ya nyambira uba mukubira simu yagenda okoma okira kanga naziri sedda ne bino byoyogerako sega obikakasa wali obitegeera bulungi byebogera bantu wala ndi mulambo lunji nga sina kyenda kosebwa otuba kukubiye kuyo wena wena katto kya tegiru bongo butanzo bako nechi necho kusala mu limyo chijukira bulungi buli kimu chijukira che bankole eri je mukama wa amanyi kwa singa simu kama bamukubire simu awo bamukubire simu yagendo jikwata okoma o kila bikanga naziri sida una sembo chijiru Badaki. Ne wali osaba ko bifo. Okusaba nali siri nnyo musabi sijja balimba nali siri musabi nnyo nti nsaba ku chachi. Nenga mutima nekirizamu te dini weli nenga sigena mu chachi kola ki. Era kati mukama senga nyamba wachi chachi ne bazigula. Buli lwa sande njabanga nsaba kubanga nsabira waka. Buli lunaku. Wow. Okay, tuddayo wali wozirikira. Tewadda mukulaba kintu kyonna kyonna. Sina kyenadda mukulaba paka kuona. Ebyo nabye mbadde mu gwanika usina kyenera byeko mu ddwaliro sina kyenda bye. Paka kuona. Bade njala okunyumiza kembozi yo mu gwanika. Nesi subira nti okyajjukira nekyaliwo. Sina kyemmanyiko kubala nsonga. Naye ojjukira nti bakunyumiza nti wenyenya after nga bakusuddeyo. Nze mama yabingamba kubanga oli yali mu gwanika. Iya mugamba nti mbadde ngeze kujjayo bamulambo ne musanga kulaki ne muteekaawo babunyumya bunyumya kuba ne sina kye manyi mu gwanika naeta manyi watuka wote naeta manyi ndi natuka wonte ya nyewa na Uganda
Batulaba ku Uganda byogere abatuliza ku mpologoma enungi edembe lubogola simbe mpologoma enungi edembe banyimo balidde ddala tuli mbozi ya mukafunda inside the situation room kaseera kakunonyeza tandika nsawagobe yansonga siakona okuwa emboozi esali za bulijjo sega wagwe nina sitole ye simpya mu matu g'abantu naye oboolyawo twafuna sitole y'abantu balala nnyo naye yenga tetuddangamu kumuwuliza kufunako sitole ye entuufu eyaliwo eyokubeera ng'atuuka ogenda mu ggwanika batono nnyo nno balabanga basamba batono era balabanga basamba ne babajjayo kyobolaba otukesa ne weesekereranga ggwe omuntu bro kati wano bimpeddeko naye ekisigadde tuvaayo mu mochale tudda mu ddwaliro maama akunyumiza akyawo maama yabinyumiza ndi waka kubanga banjayo mu mochale pulezidenti Bobi Wine yaleeta emmotoka ye nebantwala erubaga gye banzijanjabidde paka kuwona era ye pulezidenti mwebaliza ddala kubanga senga siiye nga bwe bagamba nti people power our power amaanyi g'abantu nago ngebaza kubanga senga si bantu ababadde bansindikira obuyambi singa ndi mufu era mbebaza neyanza ege mwenna abaali basindikira kansol Nusifa eyali anzijanjaba era nebaza kubanga yanzijanjabye pulezidenti gwe yanteekako okumponya naye mbeebaza abantu mwenna basindikidde obuyambi okubanga ndi wenti nfaanana bulungi Bobi ajja mu ddwaliro atuula next to you amaaso go galabako ku kifaananyi ekyo kikijjukira ojjukira memory ejjukira nti wakyusaako bw'oti n'olaba omuntu azze kulaba ku kitanda sijja kulimba bannange ekituufu bagamba nalinga ntegeera naye ebyadda nyinza oba nalinga ntegeera kale nalinga sitegeera nga bagamba nalinga ndaba naye pulezidenti yajja n'andaba alaba embeera gye ndimu naye nga nze sikola ki saamulabako obwongo bwange tebwakola ki tebwamulabako bakuwanisa amagulu zijukira ebifaananyi biraga nga amagulu bawanisiro neno engalo ziri bwe zina zikikinadde bwe ziti awo naona tewalabako sina kye nali neerabyeko nga ni mu ddwaliro paka kuwona tuuka kye nasemba okutegeera okuddamu okulaba nti tandisa otegeera nga tulinnya mmotoka eva erubaga ng'entwala waka mu kyalo gye mbeera lwe lunaku lwe nategeera nga tuli mu mmotoka ne ntegeera nti mbadde mu ddwaliro naye era mbeebaza abantu mwenna kubanga singa siriiwo mbeebaza nebaza ne pulezidenti wange okunteekako kansol Nusifa eyanzijanjaba era nebaza nebaliza ddala singa era mbadde nina kye nsobola okwera pulezidenti wange Bobi nandibadde nkikola naye siina busobozi bwe nsobola kola n'abantu mwenna abanyambyeko sina busobozi bwe nsobola bakolera wabula okujjako basabira obuwangaazi walaba ku muntu atakuyinaako luganda yadde akakwati ng'ajjanjaba sega wakujjanjaba wakitegeera ku kikitegeeza kikitegeeza omuntu asobola okukeerawo ku makya n'akujjanjaba natakuyinaako yadde oluganda nakitegeera wabulaokujjako nti munnayuganda munno kubanga nze singa si pulezidenti Bobi n'akantu kale kena pulaninga kubanga tandabangako tamanyi nakumanya naye singa akantu tiyakalaba nti bintuuseeko tiyandifuddeyo anti baatugamba nti wali mubbi w'amasimu ne bakusuula eyo ekyo bakikugambako ekyo nabiwulira nga nabirabanga nekuki ne ku simu nga bagamba ni mubbi wa simu nabadde nyakula simu nvuga booda ekituufu kiri nti singa baleeta ne bagamba nti badde babira ku siketi kyanditambudde nnyo kuba lwa nsonga bamanyi basiketi abasinga bakola ki babba banyakula amasimu naye bagamba nti mbadde n'owaboda ate nze sibeera na waboda naye gye bagamba gye ntambu gye twali tugee bali waboda gyali alaze oba weewatu nze obulamu bwange sivugirangayo na siketi teri diru gye nali nkoleddeko eyo nga ya siketi naye singa bagamba muno mu kibuga kuba diru ze nkola nansana wano wawawa diru nzikola ki nzikola jasi maimane nga onagamba nti kirongole maimane banenerabiddeki kuvugira kale bantu naye twali tuvugira kampuni Starbucks zino shero z'amafuta kati nga zezo kampuni zetuvugira oyina mukolo oyinaki oyinaki nga batupangisa era nze n'oba ogenze n'okebera akawunti yange nkozesa tifless norin oba tif oba osobola okebera mu bifaananyi byange n'olaba ndi mukozi gy'emirimu egiriyo gyonna kubanga nkwasaganya n'abayimbi era ebifaananyi bisinga
mbina ngandi naba yimbi mbuya skate mbashonga concerti nosoko isamu igani ebyo batupangisa abayimbi ne tukola nabo era ne ba B2C bali bakatandi ko yimba ngate bana vayo nyo twabakolera ko gundi yabo je bate ka Freedom City twakola bali bavude twakola ne tugenda buli wa mumbali wa wayigangira ne ifana nyimbine ebyedda ngandi nabo angokola akasente ko ngo muntu nankola akasente kanga simanyi to babino nabifuna we pangisiriza ngate nkola nokola kuba nali nkolera mu Australia nankola mbya furniture nenga ndi muwauzi nenga ebya furniture ntebe bichebyo nenga mpaula buchi buwauzi nga ebya didu ya skate webeze nayo ngena nenkola chi kubanga gwe nali nkola nga naye yali mukwano gwange nga ate yina nyini business nenga ate naye avuga chi angavuga skate nga wemba mugambe ngena kula taina buzibu achitegeera kati wano mpuliranga ayogera ngo sika olwana no nechi no me imagine okufulumya ekigambo iguni za akoma we jo embazi no za akoma ulonzi Achitufu chini ntisiyo ndwe nali njogera engeri ebi majibe amala mu emezi jilinga jili jubo bajiwele esatu nga sogera kati nali nakosebwa olulimi si kya sobola kugera bulungi kwatula bigambo binali njatula luli nakosebwa amu neka sandi mulamu Chechisingo buku. Era tuwa zakatonda olw'obulamu bwo asegawa. Tuwa zakatonda olw'abanna Uganda ab'omutima omusaasizi. Nze buliwembeera onenwo nga ndaba abantu nga bayamba oba either nga muyambi omuntu nze nsanyuka mu mutima. Kubanga ndabira ddala nga munna Uganda atandise okubate nga ayagala munna Uganda munne. Singa temwayamba segawa. Naddala ku byali bifubutuka eyo nirawuliranga. Nakunoonyaako nenombula. Singo boli watetuli na hawe. Singa tutunyumiri za sawa zine chintu chigeza kuwatenga chitambula. So, ebyo kulonda biyo wabitegira. Naruna no kulonda. Kubanga, naruna no kulonda. Nenda gamu mtu yangi yali yangu wako. Nenda afuna akakonga. Niyake vina baku bawa hivi. Ngateba na kuata. Naruna no kulonda. Nga 14 Januari. Naruna no. Bantulugunya after. Bantulugunya tumazo kuziko mgenzi zebula. Wano juzi juzi. Wano juzi juzi juzi. Nga tumazo ziko mgenzi zebula nga ise ungao wa wiki nga bili obemu. Nga tulo ozanti. Nyente bi. Kulonda kwali kuwedde. Kwali kuwedde. Kwali kuwedde. Kwali kuwedde. Kuwa naronda no kulonda anze. Era na kakonge kange nkaina. Kena ronde lako. Zebula yafa okulonda kuwedde. Yafa okulonda. Oba kuwedde. Tekunaba. Nante kwate kunaba kirabika. Nenga. Ne zebula na muzika. Baga mambu yali ateka ateka gena kulaba musajji. Nga kampeni yawe zikutaka tia. Zaite kunaba. Bakansala. Bale bacharunda bakansala. Bakansala ye. Walona. So. Bine bila bine netu. Ane kuwa present na londa. Mukulonda wa present. Nira na londa. Kuba na londa ila u. Baita u. Wanko gambe ntia. Unga mkatale kau. Nga kuchinja baita obatia. Kuchinja. Oya manyiwo kuchinja baita obatia. Bugala neka ti ku hotel yao tuwende mmere. Mupaka zakazo kazo. Baita obatia. Bako zakazo kwa vitu alondela. So, umukulembeze yavuddeyo. Na ayogera ya iliensi. Nga ayogera kucha okutulugunya abantu. Na mwabaita mweyembeera. Ekifaananyi kyo kyalabikiddwako ng'eranga gw'omu kwabwe bagamba bye batulugunya. Wawulidde ebigambo by'omukulembeze. Tijja kulimba, siyinza kulimba nti nalabye TV. Naye waliwo eyaŋŋambye bugambi. Kyalabye TV sijja kulimba. Waliwo eyabiŋŋambye buki bugambi. Naye nga zikyalabye TV. Kubanza obuzibu bwe nnina. Sikyasobola kale kubeera awo kulaba TV oba kulaba kintu. Nafuwa mangu, shovola. Amaso. Amaso. Oturotu wa obongo. Niba kamangu. Noku nafuwa nkulachi. Katisicha shovola kubeira au. Weza sawa. So, nandaba chini. Mchifotu ule sawa anga mmekano vako. Nizo tule. Umandu dewenyo. Nizo tule sawa anga. Abakulu. Nizo tule sawa. Nga tano. Echinini nyunga andu dewo. Newezi sukezu. Bane mba mpulida mfa. Mba mfa. Chensingo ulida kama unguruze. Chensingo kunuma. Iramba denja gaya kutandika kuduka lodi. Mune doma hilo hachi. Bansonga mba demu nafunyo. Njaga la kudia ukuzimba mwili guangai gwari. Asivuga skate. Waza tu chazisogola.
Sikiti nzivuga na kakati nesisha asobola kudamu nzivuga bii. Nzivuga era baba nkubide nga luo dilu. Bakwano kwa mpua baba bachima ina tela. Baba luo dilu baba nkubida. Neze sitela gina lwansonga. Sina guna na sikiti sinza kudamu hivyo kati. Nenga asobolo jivuga. Irano ibade basibide motoka. Okutambula utoka jenda gamba. Bade mvuga usikiti kubama bade bea kutambula. Kati mbade nsobolo vuga usikiti. So guno mlimorozo gina kubida mbangachi. Ugwa sketi, kati kandabanga. Ugwa sketi gugu avude ukati chinzo kugamba. Ate kuli ugwa fanisha. Ugwa fanisha gugu nsobolo kubeira u. Engalo ziku wata? Engalo. Pozi chendaba. Kwamba dente lo kona kone wijisi. Anti, siku abatu wana engalo bibili za kutukaku. Nanti, ee. Ate ugu kwato msumari. Jukilo kukwata nukwatisa kano. Nukwatisa nikano. Katisicha asobola kulachi. Kona. Kati mpaula wichi. Mpaula wichi. Mpaula wawuzate soza na angoi. Kubanga unotolewe funya. Kati ania kuoleze? Mtuwala wa dobi. Zo sente ziliwa. Sente te wali sija kulimba. Edawe mbasi ina sente. Chizibu okujayo lugoi wa dobi. Niza nukumale ina kunga sita ambola. Lansonga mbanzi lugala. Malafuna sente zijayo ngoi. Nindi uka nkulachi. Nindi uka ntambula nga zijayo wa dobi. Haba kulaba. Echitufu chowetaga kati. Mwali uliwa wanga kulaba ula yuwati. Nga kwa tidua kwa kustore. Kwa ta inawe sabidebu yambi. Na yo muntu asolo kwatibwa ku story kubanga erobu yabyo chabwetaga kicho inzo muganda ekitufu chemba densa baba na Uganda oba mwina abantu abali ebweru kinyinzo basaba ekintu munyambe mbadde nsaba kubanga kati wendi sina insurance la mikwano jange mbadde njagala kalenti akasooka kubanga nze nkona basa olokwesa suira alenti asigaddeko necho kubiri kinyinzo kusaba nsaba kongera mu business yange yeah. Foneka senti yafani cha jendimu. Iyo watandike iyo. Nanti kati sana naona. Kati ni yange bintu obigula nebira wawo. Oli wajana gama ati matirio. Oli wajana gama nkolele kitando olile wo china. Okijindiza bunyiriza no kimuwa. Obo kula bikadde. Ndi mpya sebo. Okay. Onzikirize namba yange njitekeyo. Obo ya galateka yo iyo tibakunonya. Jitedi agenda kunonya kubanga. President yabayo na agante bacha yagala kudamu kutukugunya bantu. Kati ujigabi. Kati. Inamba sijimanyi utura chonga laini. Inamba jimanyi yeri nkade na hati nagano jizako. Na hati jinina. Pia laini nakajisa sasina juku watamotwe. Bajikuwe hao. Na hii chen saba. Saba uvele mwesi guanti wa bantu waba kuyambi. Otugambe ko. Abantu baganya accountability at least uwebaze. Ngira uoma, ngira uze. Uwebaza. Chuchiba chiba kori ya dalabulu njikuwa chichiba sengo kwa gala. Chiba ina chiba kwa gala kuchigiao cha amani. Chopala yusevi singa tugabe namba za fengi. Tupu kunganya wamu. Nituwa ganti kunuwe tulese bufude wagundi, wagundi, wagundi. Nitupu tekayo. Saga la tekayo namba bili. Zijaba confusing. Na hii yuwe vangu soo jitekayo. Ngiroja kuwa mwesi kwa bulu unji. Chechi sengo bukuru. Kwa chetuete age chikuru mucho. Kwa gala soko of ne rent. Nini nemi li mwebi nala. Na ye, bila mwesi kwa ojo bebazi. Mungiri mwesi. Nisomera wangani shwa. Eri 0756. 76. 56. 86. 86. 0756. 76. 56. 86. 86. Eri namba yangi. Eri tamanya. Bila wa Florence. Bila wa Florence. Bila wa Florence. Kubanga najiwandisa manyaga muganda wangi. Eta bila wa Florence. Njidamu ujiba somera. 07. Eri 07. 56. 76. 56. 86. Ye namba yangeyo. Abata jitegedemu namba sobro badiramu. E namba angeri 07. 5 6 7 6 7 6 5 6 8 6 ye namba yange ereta amanya bila ba Florence era obo sindika ko ebeja kuleta amanya bila ba Florence manya ga muwala. Okay. Tuyanze nyo tuyanze ge segawa ekisinga okunzijukiza nekisinga okunkwa atako kugwe nga zijukira bwenti luna kulwaba mu mochali neka tunalo yakubika kaka subi. Ululufu kamirangu uweba za Katonda. Buli oruche. Evisi gade, Katonda ya amanyi wana titinkanya ulamugu. Na yenga, neyanze nye neyanze goku. Shuyalinga kona ange mbozi. Bobi wae nae uweba nye uweba lile dala.
kubanga abantu abasinga bayiningeje bakusiga mu ekifana nyiki kyam era batono nya abavayo ne bebaza ne bagantu inachi wabagatirako ntegezeddwa konti yagulira mama fridge era bagula mama ange fridge bamugwira fridge kumanga yalenzi janja banga siria nga tunda butunda ne bamugwira ne gundi eno anga tatunda jasi kunywa ngibintu bino kunyogoga ne pake no kap pake walio kap pake za beyo ba pako ba si pako ne blender si pako blender ezikubo butuna ne byokunywa baji mugulira na ya beyo bagula zinze mitwalo 18 ne yanza to yanze president wa Bobi Wine kubanga senga sigwe senga tene mama ange te yagala ne kati akwagala nnyo era jabera mu kyalo kubanga omanyira muntu mukulu naye afana makadene sansam enyimba akubazo ze yateka ku flash zonna era tweyanza tweyanze ge president wa fiche watukolera nokutusako omuntu omutufu gwe bayita kanson nusifa anzijanja bi paka kuona n'abantu mwe nabadde bampereza kasenda akokunzi yanja ba neyanza neyanze ge ngabaka singa baka singa ku namba yani kanson nusifa kale neyanza nyo neyanze genange abatulaba sakona batugoberera bagaye tutambula mune banapo aba NHK abo products bano batunda products zisobola kwate yanze kuyamba kwa okutereza mubiri atabanyizi ba UTI nendwa de zonazo na ezigwa mu kowelyo osolo kwate ngo basanga ku Mitiana Road ku Buloba Buloba Mitiana Road noso kwate nga mukwatagana mu ngeri ya mobenda ina beri once was screen noso kwate ngo jikozesa so kwate nga tukwatagana aina stories enja ulo ngo yagala kwate ngo kwatagana nafe enamba eri once was screen eriko for the adverts oso kwate ngo tuwa business ne tulanga fena kwanga business yadda wano ne tuteseganya ku muwendo ogwa wansi oba okutuweereza ke namba eri kwa WhatsApp eri kwa SMS eri ku buli kimu ku imo na buli kimu oso kwate nga ogenda ko not contacting ne tuogera nawe oba either tuwa story oso kwata tu sharinga ko nensi ne oso kwate nge jimanya nze kakalam de answer kurakitana nensi yanga Uganda ata 10 mpera ku 10. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.